KULIKAYO nyongera kubaniriza ko mwena mukulikeyo jembadde na kubadde jemutamuride mubadde wa mutamuride wa amen the devil is the MC loud speaker banyingira ne program yo kulikayo pal one extra YouTube channel yetuliko pal one extra na gambie ye online tv egido kubange kuwa ebyamani ebyawunyisa ebisanyusa politics byamizanyo wano wenyine loud speaker ye program yo bajita kulikayo boli lunaku wano ku pal one extra program kulikayo nange loud speaker muri ndona bachali bange abasabaza basabaze aboda boda mukulikayo ngagona ko lwalero oyamba de jacket yo nga naye maze myeze na tojoza ngako kulikayo oboda boda oboda boda kulikayo element yo ngeringa wajiguranga anjeru esaba zineno eringanga katandalo bana ba boda boda bashereka babudi eko ba boda boda twasaba muweza ku jacket za mwe kemuna che muvako ngweza ku jacket otegede mbabuli yabazima echo kubiri ba boda boda abana antwala mpaka ibazine mwa abazo mtatu abazo mtatu wala batake mpaka ibazine zina mwa Wezo gatali ya mbele. Mama nyabo, baka hii bambo, wui!
ezisirisiri ebitaggwa obuga omusabaze olwo musaako n'okutandikira muzeeyi gyebaleko ssebo muzeeyi swagira abayo gyotambula etya muganda wange akubuli ensenaku z'omuzeeyi ekalubye omusabaze asirise muzeeyi nkubuulireko ekolobo gyawe tutwala omusabaze asirise owaayi naye ennaku zino muzeeyi alakagenda kuwummula omusabaze asirise naye muzeeyi bewaani w'amaanyi ssebo muzeeyi atatusa okumutya olaba leeta mutabani we kubanga ebintu atatusa okukola akabita mutabani we naye muzeeyi okubuulyeko bannange bebewaani kalina amaanyi ekibamu omusabaze naakugaba kimu kyamaawo atebaboda temutegeera kutege omuntu wokyama olengera bulijjo woosiiba oyita buli lunaku oyitawo olabawo kyamaawo muzeeyi walaba nenyini wano gwe kenyini gwaboda basiriwala muzeeyi nkyamana okupoliisi onyini wemba nkyama ogenda wano munda olinawo omusango kiki kyokkaera gyeyava okwogera oluba okuyingira bwoti muzeeyi nkulinda wano ogenda okuzza amaaso nga waliwo abazzewe kona wakayimba abo babajjamu babajjamu Tugenda kutandika Situkozine Tugenda kutandika Situkozine Tugenda kutandika nawoli nyongera okwebazaako webale nkugamba gwe muna uganda ngolaye vidiyo eno ngolaye ku channel ya feno shoba okola kyemu subscribinga followinga likinga sharinga gokugambye pal 1 extra egenda kubanga ekwetesa ebintu byenjawulo Pal 1 Extra, ye online TV, ili kupange kusanyusa, kuburi ya biliwo. Aba boda boda nge mwenye gwariye gwerewe gwanga, gwa watu lwa ngo decide zao Hong Kong, atu lwa ngo leo Bangkok, abali Sankok, abali Hong Kong, mwenye nge boda boda baba gaye baba kebele mitwe. Aba boda boda, bagambi, baba kebele mitwe, chiyo na Uganda. Wona woli bana Uganda mwina okukimanya era obonya muganda wange avuga bodaboda mukubirize agende bamukebere omutwe kubanga ababodaboda basusiza okukola ebintu ebyewuunyisa ababodaboda bakola ebintu ebyewuunyisa kale mukulikayo nyo bannabanayuganda mwina olunaku lwaliro nemutambuliddewa bigenze bitya oze wakana akaveera oba ozzeyo ng'ozinya lubuto ewaka otutte ki ogenze naki onyuka naki bannange onyuka naki yabaffe nkubuuza gwobodde ewaka olinnyaki olinnya takisi gwasula mu jjaamu oba olinnya bodaboda yeweke bananyiga amagulu bana kiri Kampala obudde butuuka ngaodde ewaka neweebuuza nkoleki ogeragana mupaaka mupaaka bwogituukamu ng'emotoka ziweddemu tuli motoka neemu noka kati nkoze ntya nosalako otambule olinye bodaboda buli bodaboda egenda okawungazo gituukako nga buli bodaboda erina abantu babiri noka kati nkoze ntya kantambuze oba otambuze ebigere nebaloka bakuba akatayimbwa ku mutwe pu ogenda okudda engulu nga bakugamba nti omaze emulago emyezi ena kale weebuuza omuntu e Kampala akola atya wulira endongo baba
nyongera okwebaza ako gwe munanga yakatwe yungako nakambye oliko pal one extra program bajita kulikayo omwerezawo MC loud speaker omsajja omuzezengere omudilibada eyasalalerwe yenze aliwo nokulwale opanga tenga kuwereza nakugambye gwe muna Uganda omuntu yenna atulaba wetwekwate fe aba pal one extra tugenda kubanga tukuwa programs ezenjawo it is on line show zokawano ujakwanga ozilaba ezisesa ezinyuma program ngeno ujakwanga usangana okauka tukabati kulikayo nyina kyo sinzi dokubanga nako lwalero ebili mujita mu digital jigeza jitia kulikayo nga golwalero okende kumacha nokola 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 boso busawe sembayo oweza kube simu ngatendiko kati ngoli yawo limukuta nengo no busungu nale byenzi nabye nyine oyomba tobazi nachi oy neli zi uyu obozi na abona azina bichi otegede chola ntabali yo babuli da kumala kasanga muntu mukono musirikira kama nyo ze kubuli omusaja ja kukubo oluyi oja kuveno ojo tandike munno otandike tino munnange je baleko ogambo ota mayo badabara muinde ibozi boze ebi sirisiri mda ebita gwa ovuka omusabaze olwo musako lwo tandikira ah we rundun muze je baleko sewo Muzaye swagira bayo tyatambuletya. Ah, muganda wanga kuburi esena kuzo muzaye kaduye. Musaza asirise. Muzaye kubulireko. Ikoro bojja wetu twala. Musaza asirise. Ah, wai nenda kuzino. Muzaye akagenda kumula. Musaza asirise. Ne muzaye bwaani waamani sebo muzaye atariso kumutya. Wala wala itamutawa niwe, kumange mitala soo kukola Raka itamutawa niwe Nye mzee ukubuli yeko Banani, mbibone kaina amane Echua mwusa wazina kukabashimu Chama au Ata tiwa wala wala temutegela kutege Omtu kwa chama, olengila uguli joo sibo ita Uguli unako ita wola bau Chama au Mzee wala wala njini wano kwa kinyinu kwa opo na basi ni wala mzee chama nuku polisi wa njimwe manchi ama wakena wano mundawe na wako msango chichi wakake wena jayavuwa kuongira wakuluko kuyingi na kuti mzee kuruinda wano wakena wakiza amasu mwaluwa wazewe kona waka imba wako mama jamo mama jamo wuuu wee basebo tukenda kutandika seto kwa zile Tugenda kutandika Situko zine Tugenda kutandika Abantu abachasizo okulokomboka biba boda. Abantu abachasizo okuba n'amaalo biba boda. Gwe kubuli. Gwe era okakisa kye nkugamba. Gwekera ku macha. Owulira. Gwekera ku macha ogende mu kibuga wali. Mu kibuga wakati. Ng'oli mukazi oba oli musajja. Okere mu tawuni wakati okube enduulu. Mudashikezi. Ababoda ebikumi ebi. Bajja kuba nga bakunganye. Ochoi na kati sawa zina mchibuga Tosha suwa kuhimia na mundo kukubo na mnyumia Nga uti edo yunga ave ranga Eda walimi yanga kukubo Na mwana mundo na mnyumia Hello Hello Jibali Hii Umama wakaimi ya wea muti Wabuda buda mamla mzei yo mugenda Umama wakamugamba ugambo otia Mzei mugenda Umama wakachati otu Uinzo kube na mchibuga Uge Unimusawa namba ya simu ya mwana Wabuda na kule misa Bwabuda waka Mbwale namba ya nichi Aba yego. Muzei mugenda. Aba boda oba manyukwe. Sabuda kaimba oba. Wawa. Jiria chesa wa government yetu yambe ko Government yetu yambe Aba boda abo Luwati tebasa ku betting list Chesa wa
government ya fed tina mipira mingi nyo neja masaza na buli kimujo na ne yetu sanzaba usabinganza MC loud speaker era ngansinzide wan mu program kulikayo ngansinzide wan kupal one extra ngawe sinzide mu kulebeza gwango mulungi tata jajja fe kojaba koja chafa bachita fe jajja wabajja umpemza bakulembeze wona tata ha kamza katanyo none mbanya mwita maguru nyondo ho nenera bida mwenye nariomu mwemi timata inaduinye nakuzido tata chie mkusamu mkulebezo mwuru unji ama boda boda wo tupase kubetingri city mse kuburi ya mkwa boda boda wakena kumacha nukena wakena kubetingri city nukamba unzize kusiba unzize kusibani unzize kusiba mutamba abudu nasa nukubuza kwalila wa nukati mutamba abudu nasa avugira wachiseka katika nukukaba hee unzize musibachi kanoga mutamba abudu nasa avuga nyechiro okay kanoga mati kubetting list kuno ndoga mumuyindi mutamba abudu nasa musibye anokuwa tambula nyechiro musibye over wabetting nakubuza over kitegeza achi ataimba kumutwe oba no gamba jinsibye mubiru muhammadi ndiakola chi mubiru muhammadi ti mubiru muhammadu ono avuga nyo nga taina side mirror taina indicator pishie tesibabu nonji nyo ate umwana mulenzi ono adoka speed nene nyo kalichira vika ajakufa once what trailer katichokolo musiba anda umwidi nakubuza anda chitegeza chi waswa trailer bokota receipt yo ngoda waka kasaba kubira simu tyalo ara baba ugambo tya ndi bulungi chiche chiniwo tya aninya abudu na safude abudu na sa mwe mutaba ndiye afude chi bana kubya kata imbo echiro ngoduke wo muindi ngobanja tangaina bagana tuluku program kulikayo bato tabiso nakobalero bato tambwe nakobalero tukugamba ge munayigata subscribing liking sharing viewing atenga mugwano gwange chengu sabago munayigata unaona woli wolengera pal wabamoze kulero pal one extra joriko YouTube channel eranga it is online pro, online tv online show tuzina nyingi nyo online shows mbiti tuzina bulungi nyo nakugaye mukwano gwange subscribing viewing liking sharing katika muna Uganda yenze mwelezao MC loud speaker umsaji omzezengere omudiribada eyasalalerwe nze chibade bonna kolwalero naga program jita kulikayo muli lunako okuba ku Monday paka Friday tujja kubanga tuberawo esaba zijja kuberanga bili ezekiro ojja kubanga ndaba live wano oli ku extra anagambye muganda nga musulu yangawe mwagala olwo mukupoka mukulikayo bali weta mudo na kolwalero abatalina mmere mugume nanga sinafuna kaakulya kakati wote tulabisonda kolwalero kangenevuke bajaji yange nzire waka. Woo!